mulina relationship ze mwagala sitani ze yaleta. Sitani yaleta. Sitani yananyini relationship ezo ezokubanga towaayo. Era yagala ofuna omuwala owobwerere. Anaga bakazi batubba nnyo. Abakazi batukuula. Muleke baleke. Baleke. Olabe nga lw'omukazi akwata mu nsawo. Baleke besonyire ddala. Kusinga lw'olikodinga ne ka video. Oyagala kunnyonnyola engeri gye bakuulamu. Toddayo. Ekigambo mwakosa na kirungi kya kukuula. Buli ali wadde erinnyo bw'atagenda mu ddwaliro tebamunoonya. Era bangi abayina engereka. Amannyo nga batyo gatwala mu ddwaliro ate nawe tuwasobola gakuula wagakweka bazadde bo tebaagamanya kati gaamera geberekanye. Engereka ziva mbutakula gateekwa kuulibwa. Naye dokita ne bwakusanga nga mukuzi w'amannyo tasobola kugamba nti naye omanyi. Ngenda kujjamu amannyo wano. Wetwala wekka. Kati na buli bumusajji yali akutte ebigere bye ne wetwala wekka eri omuwala. Sente zaali de tuddamu kutwasamira. Abakazi mukube engalo ez'amaanyi. N'akaluulu. Temuli babbi beebeereeta. Naye ng'oggyeeko ekyo, Katonda bwe yayagala ensi. Olwo olunyiriri mulumanya abakazi bonna balwogedde. Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo. Okwagala okulimu okukweka ebibyo kufu. Kingambira akulira nyononyo omusajja ali awo. Okwagala okulimu okukweka ebibyo oba mukwabuzi. Oyagala ate ebibyo bikwese oli mukwabuzi. Era singa mbadde muwala nengambe bawala banange ntetubawa. Obitegedde.